legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may pray. Kale nnyabo eradde nnyabo ndi bulungi nnyabo osibye otya nnyabo ekkubo likulike ndiyiseemu nnyabo nammwe mwebale kukuuma wano tukuumawo amiina ye olwesse batya balungiko ennyabo ozimwe naffe tubaddemu bulungi ye oba abalala baliwa naye nga senga njagadde tusooke tutuulemukko wano mbeeko kyenkugamba nga abalala tebannaba twegattako kati tunagenda mu miitingi eri eya ffenna nga nina ensonga gye njagala nsooke njogeremu naawe. ekyo tekirina buzibu kasita kibeera nga tekitujja ku mulamwa gwa DNA tewali buzibu senga nadde nsaba muto wange alina bwe yampa buddemu nendaba nga twetaaga tujoogereko ffembi tugonde okugenda eri mu lukiiko lya lwawamu ono buli awo naaba ogitegedde nga tulina bwe tukigonjoola kasita ebeera nga tetujja ku DNA nga tetwawula tewali buzibu esenga manyi muto wange badde mugambye manyi baliwo omulamu tasamiriro gyoyo nayazze kansaba akunnyonnyolemu oba oli awo naawo naakitegeera. Mwami tusanyusa okukulaba mukyalo ono gwobadde oŋŋamba mutowo eradde njaba eradde mwami eradde nsente bulungi kuliko amakubo tugayiseemu ebali kujja tusuulira mwoyo kale senga nkusaba okkirize omuwulirizeeko ono awabulenze ku nsonga eyange mu nju eyange wabula yabampabula mukyalo nzikakkanyiza nnyo naawe olimaze tewandimpise mu bintu nga bino ng'ono gwompitira mbw anteeseze bannange guba omulundi ogusembyayo tokiddangamu ono ateeseze nze agenda kuteesa ki ono mwami kusaba okkakkane mukwano mbadde nsaba onsonyiwe kusookera ddala nga sinaba kuleeta ekiteeso kye mbadde ndeeta biri byonna ebyama mukimanyi nti nno okyayimirinako obusungu ate nga ekituufu oba mutuufu naye nange ku lusuumu wabwe neebuuza nze ku lusuumu omanyi waliwo ekintu kyokola mwami n'omala n'otuula n'okyejjusa tuufu mbadde nteekateeka nakujja kwetondera naye nsaba ofune akafu mu mutima gwo ombeere nsonyiwa mwami saba kunsonyiwa mukwano mbonsonyiwa ebyo ebigambo biva mu ggwe mwami badde nsaba ofune akafu mu mutima gwo nsonyiwa senga nkusaba okkiriza omuwulirizeeko yogera vaawo wansi kale teesampulire mbolo yeefuula omugonvu ennyo nkole ntya mbu mugonvu ate ggwe mukyala nze kino nkikola ku lulwo si ku lwono va ne wansi tuula nteesa mwami ensonga eri bweti nze kale nze nga nze ku lusuumu sikiinaako buzibu ekyokutwala abaana ku DNA abange weebali naye waliwo ensonga gye twabuusizza amaaso oba gye mwabuusizza amaaso we saabadde ekitiibwa ky'enju eno
Mulamu erinnya Kivumbi ligenda kukkakanyizibwa ate nga likuumiddwa ebbanga ddene. Mulamu twebuuze ku eyo ensonga tugitunuulire. Tutunire ku linnya ly'amaka gammwe. Tunuulire ku kitiibwa ky'ennyumba eno kireme kufa ttogge. Anyway, kale enteesaayo tebadde mbi. Bw'okitunulamu kale kitegeerekeka naye tolowooza nti nkikola ku lulwo. Byonna mbikola wa mukyala wange oli. Si ku lulwo era tobeeraawo ne weewaana n'olowooza mbw'oteesezza nnyo nedda nnyabo. Mukyala, kino nkikola ku lulwo si ku lwono. Kale tugenda bitunulamu tulabe. Tugenda kwongera okyekka enneenya. Mwami wange omulungi neeyanzizza naye nsaba onsonyiwe. Biri byonna biggweewo. Biggweewo munnange tuddemu tufuuke omuntu omu. Nze omuntu bwe yeenenya oba otegedde nti yeemenye. Okitegeera mwami bannange. Nansonyiwa ggwe. Mukyala nze kino nkikola ku lulwo. Ate kansuubire ggwe gwensonyiwa nti ddala bye weetonda bivudde ku ntobo ya mutima gwo. Eye mwami. Kale tujja kubiraba. Neeyanzizza nnyo mwami. Madam Treasure. Okimanyi ssaawa yonna ebirooto byange bigenda tuukirira. Ate bitya? Ate byange ne manager Musa. Omusajja kati okimanyi yanoonya. Tuva na wansi eri kuzannyamu. Musa gwe mmanyi yakunoonya. Ye kale mbadde ndi awo omusajja najja. Twale simanyi nakumanyi. Ssaawa yonna ebirooto byange bigenda tuukirira. Then that is good. Naye Musa ali katale kubanga bwe ntunulamu eno Shuba Dani bamulwanira. Awo baveeko naawe. Ate waliyo engoma ennene. Engoma ennene? Biyingiddemu engoma. Gwe kyolina omumanya Musa kyonna maama we kye yamunaaza kikulu. Ekyogo kyanoga. Ngoma ki ennene y'ogyogerako Madam Treasure? Ojja gimanya nze kyenkugulidde kyekyo. Gwe kyolina okumanya toli wekka. Muli bangi abayayaanira Musa naye koma kunze okugenda ng'oyogera ebyo ebigambo nti manager Musa yakoze bwati ne bwati oba okitegeera. Olw'ensonga nze gw'ogambye nze sikulinaako buzibu nkwagaliza naye kyolina omumanya mulimu abairaawo nga takwagaliza. Kyekyo kituufu era gwamanya ebyange. Era kikome ku nze toddamu kubaako muntu yenna gw'obulira ku kyama kyo. Kikome kufa abantu aba babiri, you and me. Mpozi ne Musa wammwe. Musa wange so wammwe. Okay, kale ne Musawo. Nsanyusa okubalabako era nga bwe twateesa naye mu nsonga zonna nina ensonga gye njagala tusooke nazo tuzijje mu ddiro ng'olukiko terunnatukola ki terunnatambula. Ensonga esooka eya DNA. Twava wano nga tukoze enteekateeka ya kugenda ku DNA. Nsuubira ndowooza twetegese bulungi si bwe kiri. Kale wanjinya mwannyinaaze. Kaakati mwannyinaze ku nsonga ya DNA mbadde nsaba kutangaazaamuko olw'ensonga nafunye okutangaazibwamukko mu nsonda enneekusifu. Tulina kye twali twabuusa amaaso nga ensonga eyo ya lujja luno lulina bwe lugenda okuba nga tululengezezza kusinziira ku linnya ly'omu maka muno. Omwami yali w'amaanyi kati we tutwala abaana ku DNA kigenda kulabikamu bubi. Bantangaazizza nange nendaba ng'ensonga erimu eggumba nga ntuufu. So ku nsonga eyo tugira tugyebalama tugende mu maaso n'ebirala. Naye nze ndowooza nali nakugamba dda ti ensonga tugyesonyiwe. Kirungi nti gwe wagireeta
ate gw'ogijjeewo kati kijja kuba kinnyamba nnyo nange kimpadde enkizo y'amaanyi bw'obanga gw'ogireese ate gw'ogijjeewo ate nze nnyina ensonga yonna yonna ginyongerako awo tugende bugezi ndowooza ku nsonga ndala ewangi taata senga bino mbyogeranga musika twasemba okubeera wano nga twogedde ku nsonga jeni eneggwa lwaki mutufutyanka kikye mutukweka Dayani taata okimanyi nti booyogera nabo basenga abo nakibona bakitaawo nkimanyi muli basenga bange nabakitange ate kingana kubagamba nti mutufutyanka twayogera ku nsonga eyo neggwa kakati nsaba okkakkane nze ndi mu lukiiko nze ndukubiriza okitegedde ensonga zijja kutambula bulungi taata ebintu by'okutuula eyo ewamu mwe ne muteesa ku nsonga ne muziyisamu mwe ne mukola okusalawo kwammwe ne mutabiyisa wange mu ofiisi yange ng'omusika okubiyisaamu ndabe kye mwakomyeko mwe ne mujja kutusalirawo obusalizi ate nga newe musalirawo wange ekyo tukijja kukola kaakati Dayani tujja kuteesanga tujja kuzireetanga ng'obuvunaanyizibwa omaze obukwatamu ttaano taata kiwuli taata ensonga zino mwe mubanga muyineyo gye muyise ne mugamba kati tutudde tusazeewo bwe kiti muyina otisitula bukolokolo paka mu ofiisi y'omusika nange mbiyitemu so si kuva eri kugamba kati dyeni eteriiwo ate nga nekyemuliko kyennyini kyange ekirungi nti gwogenda okuddira mu bigere gwogamba gwe gwogenda okuddira mu bigere musajja yali wa buvunaanyizibwa nnyo kakati oba tusobodde kukuuma buvunaanyizibwa bwo ojja kuba onswazizza kakkana ensonga endala eyadde naye nga tugivuddeko nyina ensonga etubebya omutwe nakakati ate nga ekyaneeraliikiriza nnyo ensonga ya mukulu wange Lutaayo obutalabikako okumala ebbanga ddene ebbanga nno lyetoolodde tugezezzaako okunoonya amasimu ewuwe waka wa mukyala we titulina kyetulaba kale nno neneebuuzaako nga bwe tutudde famire tusooke twegeyeemu ku nsonga eyo tugenda kukola tutya kubanga amasimu tegaliiko talina waalabikira gwe lwe wasembayo omulaba gwe wenna atudde wano lwe yasembayo okulabikako ogambye nti mulamu Lutaaya yabula omuntu we wasemba omulaba ekiseera ekyo waaba yabulira wasemba okumulaba fenna baliwa buli yasembayo okulaba ku Lutaaya buli yakoma talabikako tumunoonyeza talabikako bannange nze ebbanga nga ddene okuva lwe nasemba okulaba mulamu Lutaaya ng'aba yabula dda bannange ensonga y'abaaba yo baaba twakomadde okumuwuliza bannange tetumanyi kyamutuukako amasimu ge tegakyaliko so n'olw'ensonga eyo baaba yalibanga ali mu buzibu bannaaye kale n'ensonga eyo kyetuvudde tugireeta gye muli tusobole okugikubaganyako ebirowoozo ffenna wamu tulabe ekyokukola taata oba muzeeyi yagendako bweru wa ggwanga n'ataŋŋamba Lutaaya n'asitula n'alinnya ekigere mu nnyonyi n'ataŋŋa nti ewaaye musenkungu ŋŋenda bweru wansi kale nno nze ne bw'ataaliŋŋambye naye ne mukyala we n'atamugamba abewuwe tebamanyi giwaali amasimu yagajjako sooka oleke amasimu ge nago tegaliiko mu bufunze tewali muntu n'omu amuwuliza okusinziira ku ntambula gye tutambudde n'okulinda kwe tumulinze nga talabika n'okunoonya kwe tukoze kaweefuba oyo yenna agudde butaka kati kitegeeza nti tugenda kwongera kumunoonya mu makomera mu malwaliro eyo mu mokyale mu mawanika tumunoonyeze eyo taata lwaki tumunoonyeza mu mawanika ekyo ekintu kinene nnyo tumunoonyeza mu ggwanika anti gw'otalaba era bw'olina omunoonya bw'oba tomulaba eyo yenoonya gy'olina omunoonya omunoonyeza mu bafune mu balamu kuba takola ki talabika taata tosobola kukyogerako ku taata Lutaaya nti yagenda mu kkomera ekyo tekisoboka taata Lutaaya yali bw'ati yali straight tasobola kugenda mu kkomera naawe taata tekisoboka tetusobola munoonyeza mu kkomera oli muzeeyi wange yali njagala ompulirize nze nkuzaala ennaku ng'okyagiwulira kati nkubuulira bino nti omusajja yenna ateekeddwa okukola ki tasobola kwewala kkomera
ayina omusango bamusiba n'atalina musango asibwa era bangi nnyo bali mu makomero eyo nga balangwa bwemagembo enjobe bwebagiranga mu kitoogo kitegedde ekyo taata naye nze ku taata Lutaayi siyinza kikkiriza yali straight nnyo naye ate ogenze noyogera nempuliranga ennaku ennuma gwekyo oba nnaku ekuluma oba tekuluma mbuuze ennuma etya taata Lutaayi oyo abadde mpagiruwaga nnyo mu kino ekyange ekyokuba omusika era mbadde mwetaaga naye akoze mwagenzeko ku poliisi ne muwaayo ku nsonga y'okubula kwa muzeeyi? titunagera naye ndoze kiba kiddako okukolebwa. ekyokugamba nti tusooke tugende ku poliisi tufuneyo ebbaluwa enaatusobozesa okugenda okunoonya buli wamu mu makomera mu mokyale so nga y'ensonga nkulu omwana oyo. Tukole ekyo kuba kye kirina okukolebwa. Kakati ensonga ndowooza tugiwunzise tugende butereevu mu lukiiko. Nkuyita eddakiika mmeka? Ntuuse ssebo. Nakuyisa ddala wafuuka wakwegayirira. Nedda ssebo. Teddy olabika wakyuka. Saakyuka ssebo. Kati ky'oba okola dduka onoonyeze ku ngoye zange. Yes ssebo. Paakingire engoye ennungi oziiseeko kapaasi kange bulungi. Yes ssebo. Naye tokwata ku ngoye za Krisimansi. Yes ssebo. Kwata ku ngoye zino ze naleeta eza Valentine. Onzigiremu esaati ya bbululu n'empale eringa eya bbululu biyiseeko akapaasi kuba akakindo buli wempita abanjogereko ku kyalo kuno nti Kiddu wuuyo agenze. Kati ngenda wano waggulu mu kibuga okunterereza neyongereyo. Otandise emizeejo ogenda mu bwenzi nze nkutegekera engoye ogenda ow'omukyala ng'onyiridde sijja zitegeka omanyi we zibeera. Otandise ebintu ebyo omanyi we zibeera genda ozitegeke nze nkutegeka ogende ow'omukyala ng'onyiridde. Teddy mpakingira ki ng'ogenda w'omukazi mulala? Leka naawe ogende w'omukazi munange ng'onyiridde genda ozeetegekere. Sijja zitegeka ogani ŋŋaanyi nepakingire weepakingire ntambule ngende ogende ew'omukazi. Sa sinze kukutegekera ogende ew'omukazi. onaanoonyawo dda ewaawa ne wennyini weesigala. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run